muberenga mwegendereza eranga muberenga mulabula nabo be mumanyi baberenga begendereza ebintu byokukukusa abantu okubajja mu mawanga jibaino okubera ne babateka mawanga amalala bigenda byeyongera maso eranga waneno omukulembeze oweggwanga lya fe Uganda avuddeyo nabako obubaka bwasindikidde mu mwena mwena abana Uganda eranga waneno awoninga abobona abenyigira mu kikola kino ekyokubanga kikukusa abantu wetuogwera okukukusa omuntu kyeki okukukusa omuntu kwe kumujja ewantu waino okubeera n'omuteeka ewantu ewalala nga interest yo yakubanga omufunamu oba ogenda kumuta oba ogenda mukozesa ebintu ebyambione kwekono okubanga okukusanga tonaba kubanga oviewinga video eno beda nga osubscribinga ate era tewera bila kukwata kukadako buli video gye tunateekawo wano egenda kubanga ekuyambira ddala mu ddoboozi amanya yenze Shila Adita gwe mumanyi obulungi mbatumiddeko mikwano gyange yonna gye musinziira okubanga mundaba abali mawanga ag'enjawulo omuli Saudi Arabia mbatumiddeko baganda bange omuli Jordan omuli Qatar omuli Kuwait omuli London omuli Australia omuli America omuli Uganda ne Kenya ne Tanzania mwebale kubanga mundaba mwebale kuviewinga video zange mwebale konze za mumanyi waka mbagamba nnyo bwabanga abanyumidde ng'ofunye mu ekyokuyiga teweera bila ku commentinga ateera commentinga ng'osinziira ku kifo wa woli commentinga ng'otaddemu erinnya lyo mu comment ogambe nti nze yenze nalumansi Adita nkulabira mu district eyembaale era nga mbeera mbaale nkutumiddeko bw'otyo bw'olina okuŋŋamba ombuulire erinnya lyo n'ekifo w'osinzidde okubanga ondaba kubanga mba njagala mbatumireko mbuulire ekifo w'oli n'amannya go nsobole okubanga nkutumirako mu video yange eddako nga mentioninga erinnya lyo teekako n'okukwebaza wabula ng'ate notification bell woba ogikonyemu egenda kubanga ekuyamba anti buli video gye tunateekawo ogenda kubanga ogiraba nange mwana muwala Shila Adita naye temwerabira nti mbaagala nnyo era mbasaba nnyo video weziba zibanyumira ogiwe like ye thumb up giwe like ogikomentingeko oli waddembe okusharinga link n'osharingirako bannaabalala ne babeera nga batwegattako waneeno tulinga famire tukubaganya ebirowoozo ku nsonga ezimu twogera ku nsonga ez'enjawulo ez'abantu bakyeteekako n'obulamu obwa bulijjo daily life y'abantu obuzibu obuli mu mbeera gye tubeeramu ebizibu abantu be basiŋŋaana eby'enjawulo obulamu bw'abantu byonna tubyogerako oli nkuba kyeyo oba toli nkuba kyeyo obulwadde bugudde mu nsi omukulembeze akoze atya byonna tubyogerako tewali kye tutaliza tubyogerako ku channel yaffe eno gwe ky'olina okukola kutwekuumirako ng'osubscribinze ate era nga n'okulikinga olayisikinze ate era n'okkomentinga okomentinge muganda wange okkomentinga kintu kikulu nnyo n'okuvyo nga video kintu kya kolonyo kati nno omukulembeze avuddeyo nayogera ku nsonga za human trafficking eri mwemwena mwena aba trafficking abantu abakukusa abantu era nga waneno akugambye igwo wenna bw'oba wenyigira mu kikola kineno ekyokubanga okukusa abantu ayagadde okimanye nti nno ogwo musango munene nnyo era gwa nagomola era n'abategeeza n'abagamba nti nno gwo wenna akwatibwa nga wenyigidde musango guneno omusango gw'ogenda okubanga osaavinga nga mukomera kye bayita life imprisonment kyeki ogenda kusibibwa impaka kufaako era ng'omukulembeze avuddeyo n'awoninga abantu bonna n'abagamba muberenga mwegendereza muberenga mwegendereza ebintu by'okukukusa abantu bizzeemu ate nga bya ddala ate waneeno tebataliza companies ezireeta abaana okujja okukola e Bulaaya companies neeno ziyitiridde okukukusa abaana babeene teekako n'okubanga bagenda okutuuka eno gye baba bakukusiriza ng'olwedde babatunze dda olinga akutunze kukujja mu bintu bya munda byebiri katale saawa zino nze nabagamba nti omuntu otunda kidini emu n'ogaggawala obulamu bwo bwonna kubanga kidini emu omuntu asobola okugula akawumbi kidini emu omuntu asobola okuwa miliyoni bitaano miliyoni lukaaga miliyoni lukumi just ng'omutunzeza kidini emu imagine kati omuntu waba akutunzeemu ebintu byonna n'akutundamu kidini n'akutundamu ekibumba n'akutundamu omutima n'atunda amagumba go n'atunda obwongo
oba natunda amaaso n'olulimi ezo sente zibeera nyingi nnyo. Abantu abakola mu zino ddiru z'okukukusa abantu bagagga nnyo. Zino ddiru si z'abantu baavu kubanga bino bye tuliko tudiringa na human organisms ebintu by'omunda. Ebintu bino eby'omunda buli nsi ebyetaaga bisinga kwagalibwa China, bisinga kwagalibwa mu nsi z'abawalabu ze tuwangaliramu. Ky'ovulaba nga cases ezisinga okujja zonna ziba za kujjamu baana bitundu bya munda lwa nsonga biri katale nnyo. Omuntu abantu babigawaliramu waliyo n'ebifo nga just bitunda ebyo bintu byokka eby'omunda. Ene Bulaaya ne bw'oba ng'ogenze mu America ng'amalwaliro gye gali wabula nga gatunda bintu byokka bya munda, okutunda obusomyo bone marrow, okutunda obwongo nga gye biri, okutunda amaaso, okutunda olulimi olulimi olwo basobola okukolamu amapeesa, okutunda amagumba n'amagumba ago bagakolamu amapeesa n'emisipi, okutunda obwongo babukolamu eddagala. Abantu babifuniramu sente nyingi nnyo. So omukulembeze avuddeyo n'atyemulugunyako n'agamba ekintu bwe kiti kirina okukoma nga ayise ku mikutu gye egya Twitter, wabula teekako ne TV ez'enjawulo eza Uganda nga kw'otadde Sanyuka TV, kw'otadde NBS, kw'otadde ne NTV. N'alabula mmwe mwenna abannayuganda mubeere bulindaala ku kino ekigenda maaso eky'okubanga abantu bakukusa abantu. Era n'asaba buli muntu yenna amanyi omuntu yenna ali mu kino ekintu ali mu kupulakitisinga ensonga eno ey'okukukusa abantu abeere nga alipootingirawo mu bwangu ensonga eno. Wabula ate n'akugamba nti nno oyinza obutafuna Poliisi gy'ogendako mu bwangu, wabula n'akuteerawo ennamba ey'okubako eri free n'akugamba gwe kuba ku 99 mangu oloope nti abantu webati ne webati bakukusa abantu. Bw'ono omala okuba ku 99 bagenda kwanguwa babeere nga bakutuukako ensonga eyo bagikolereko mu bwangu. Wabula ate n'abawoninga n'akugamba omuntu yenna anaabanga asirikidde abantu abakola ebyambiyone nga weebiti ebyokukukusa abantu, igwe ng'obamanyi ng'osirise ayagala okimanye nti naawe ogwo omusango gujja kubanga gukutwaliramu. Kasita onoomanyi abantu bonna oba kampani yonna etwala abannayuganda e Bulaaya, wabula nga gw'okimanyi babatwala kubajja mu bintu bya munda n'okimanyako n'osirika ogenda kufiira mu kkomera obulamu bwo bonna. Wabula ate nga tuzze ku saidi ya entertainment, omukyala Catherine Kusasira ennyumba ye amaze okubanga afulumya nga bamufulumya okuva mu nyumba ye babeere nga bagitunda anti yalya ssente za banka n'abeera nga zimulema okusasula. Essaawa yonna ennyumba munnange banka ebeera egitadde katale, essaawa yonna ennyumba eyo etundibwa mu bunnambiro. Ebyo nno bye bifudde mu saidi ya entertainment, wabula ng'ate ebifudde mu ggwanga byebyo byennyini. Vidiyo eno bw'oba ogifunye nkusaba ogikomentingeko otuwe endowooza yo, tukusaba ogilikinge, wabula ate era notification bell togyerabira ya mugaso nnyo. Buli vidiyo twagala ebeere nga ekutuukako ajja okubaayo ng'akuweereza tewaliyo mulala. Amannya yenze Shila Adita, ate era imbagala nnyo, nsaba Mukama abankuumire.